Kansubire nti nno mwasuze bulungi abalungi abaagalwa era kansubire nti buli kimu kye mutussaako engalo mikwano gyange kitambulira ddala bulungi nnyo bulungi ddala. Yenze Omumbeja Aisha Nassolo butereevu mba nkomyewo okubeera nga ate nkuweereza mukwano gwange. Yes, ate nno amawulire munnange tukyali kuga Jose Chameleone ge gakyagenda mu maaso n'okubeera nga ate gatambula waneeno ne wali. Kati nno abantu ab'enjawulo batandise okubeera nga ate bavaayo ku mikutu egy'enjawulo munnange nga babika omukulu Jose Chameleone era nga beesigama ku bintu ebimu kati ng'okubeera mbu tebakkiriza bantu kubeera nga bamukyalira mu ddwaliro gy'ali. Bategeeza mbu weebityo we byali ne ku mugenzi Moze Radio mbu naye mu kiseera mwe yafiira munnange baagaana abantu okubeera nga ate bagenda okumulaba mu ddwaliro era wayitawo ekiseera kitono nnyo bwe batyo ne bamubika mbu nno afudde. Era butereevu ne batutegeeza nti ne Sheikh Nuru Muzaata weebityo we byali nti mu kiseera nga afudde butereevu era baagaana abantu okubeera nga ate munnange bamulambula era naye wayitawo ekiseera kitono nnyo bwe batyo ne bamubika mbu nno afudde. Kati nno bakitadde ne ku mukulu ono Jose Chameleone mbu naye ateekwa okuba mbu nga munnange zembuyaga ezikaza engoye olw'ensonga mbu embeera y'emu ezzenga ebeerayo ku bali abagenzi butereevu naye y'embeera y'emu. Tebakkiriza muntu yenna kubeera nga ate munnange agenda okumulaba ate mu ddwaliro gy'ali. Wabula mukwano gwange nzize okubeera nga ate nkutegeeza nti omukulu Jose Chameleone akyali mulamu era tannafa ng'abasinga obungi we bagenda mu maaso n'okubeera nga ate babitambuza. Kye yeetaaga zisaala zaffe asobole okubeera nga ate munnange asuuka. Wabula era munnange okusinziira ku katambi akabadde katambula olunaku olw'eggulo nga kano nno munnange kakoleddwa mutabani wa Jose Chameleone Abba Makasi Mayanja munnange ebigambo ebimu bye yavuddeyo n'abeera nga ate ayogera ku taata we nga defendinga maama we n'okubeera nga ate bw'atyo akomerera bajjajjaabe emisumaali mu kugamba mbu munnange bali so irresponsible kugamba tebeefiirayo tebalina buvunaanyizibwa yadde n'akatono era nga yagamba nti byebimu ku byaviirako ne bali ba ankobe ababiri munnange okufa. So munnange abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne babeera nga ate kwegamba bavunaana omwana ono nga bagamba nti kye yakoze si kituufu n'akamu n'akeddagala. Mu bantu abamu ku bavuddeyo mwe muli omukulu oyo Kasuuku ssaako ate ne Full Figure ng'ayita wali ate ku TV ya Salt Television bw'atyo munnange yavuddeyo n'avunaana omwana ono bubi nnyo era nga n'ebigambo by'akozesa bikambwe nga yagamba nti kye yakoze si kituufu n'akamu n'akeddagala era yeetondere bazadde be ssaako ate ne bajjajjaabe munnange we kiba kisoboka kubanga munnange ebigambo bye yabadde ayogera si bituufu. Ye Full Figure munnange bw'atyo we yavuddeyo oba bw'atyo bw'avuddeyo n'abeera nga ate munnange avunaana omwana ono. So nga ate era tukyali ku nsonga ze zimu eza omuyimbi oyo Jose Chameleone munnange era still waliwo information egenda mu maaso n'okubeera nga ate esaturatinga. Waliwo omuntu bw'atyo eyavuddeyo n'atukakasa n'atutegeeza nti omukulu Jose Chameleone si mulwadde wabula mbu munnange ebbanja limuli mu bulago nti omukyala Juliet Zawedde ffenna gwe tumanyi obulungi munnange abeera wali mu ggwanga erya USA. Kigambibwa mbu ono yamuwa $600,000 era ng'azimuwadde nga investment. Wabula mbu Jose Chameleone alabika yabulankanya ssente ezo era mbu yageze omukyala ono anaatera ate okubeera nga akomawo mu ggwanga bw'atyo mbu Jose Chameleone ne yeefuula mbu alwadde. Wabula mukwano gwange ebyo byonna munnange tetumanyi oba bituufu oba bikyamu naye nga butereevu mu katambi mutabani wa Jose Chameleone ke yakoze abantu bavuddeyo era n'ebyo byonna ne babiwandiika nti bannange tuwulira nti taatawo si mulwadde naye nga bbanja lyerimuli mu bulago wabula omwana oyo n'avaayo n'atutegeeza nti taatawe mulwadde ebyaddala era bino ebyogerwa ebya Juliet Zawedde okubeera mbu yamuwa ssente bo tebalina kye babimanyeeko. So bannange tulekerawo okubeera nga ate tutambuza information gye tutalinaako mitwe n'amagulu. Ngenda kuba mbikulekerako wansi awo mu katambi ogende mu maaso n'okubeera nga munnange
oyongera okubeera nga obiwuliriza kiki oyogerako ku nsonga zino ye abaffe mutabani wa Jose Chameleone bye yavuddeyo okubeera nga ate ayogerako obyogerako ki kyeyakoze kituufu oba kikyamu mukwano gwange ngenda kuba nkulindiridde wansi awo mu comment section. Goodbye for now, toseetuka. N'omwana wa Chameleone njagala mugamba abba tuyambe osirikeko wakoseza oluzungu lungi nnyo tukimanyi ensonga bazijjemu bakadaama nange nganze nakadaama omuwanjijemu kuba oluzungu babadde tumaaki tuyambe osirikeko nga mwasirikira ddala mmwe kizibu kya Chameleone mwadduka wano ne muleka wano Chameleone gwe n'ennyoko ne mugenda bwe mwagala ne mwadda ku social media ne mutandika omukomera n'omwogerera ebigambo ebingi obulwadde bwa Chameleone bwatandikira ku mmwe yabaagala yabakolerera yabaweerera nakati abadde abalabira gye mubadde atayogereta yejjusa totubuulira kunya kwa mwenge kwa kitaawo fera tukimanyi gwe okozeewo kyokola nga otereza kitaawo banga omujja kwebyo oyine ku bajjajjabo nabo basensudde oluzungu adde lungi naye nawiddemu abajjajjabo jjukira oli mwana wa bulenzi newobeera wa buwala kitaawo asigala kitaawo nyoko tagenda kufunira kipya please at least sirikako tukimanyi mwayingira TikTok ne mufuuka ebiwemmeneku but at least you shut up and leave your dad. Omwana takula eri bakadde be ne bajjajjabo bazingiddemu kubayogera oluzungu lungi olina amalasita twali tulabye abanene emirembe engalo abba towabula kitaawo bw'oba oyagala omuwabula you have your that is phone mukubira oyogere naye ekyokujja mu public otubuli obadde bwakyawo tubula ekiwanywa omwenge wanywa drugs wanywa what and what tetwagala kumanya ensibi omukulu simuki simulwadde omukulu amabanja gamuli mu bulago Chameleone ng'agenda ajjako omukyala mumumanyi Juliet Zawedde abagoberera showbiz. Juliet Zawedde ali mu America ayina sente era ne mu America akola mu insurance ng'akwata miliyoni 600 nga Chameleone amusomera omulimu mbw ayagala kukwata sente ezo bazinvestinge simanya ayina project gyagala bateeke mu sente egenda okukola obulungi ddala. Owekitiibwa adda mukungu nkubuuzaako wasiza otya ngenda n'okunoonyaako nkwagala munnange Chameleone nga bateesa n'oyo mugagga wa America Juliet Zawedde nga Juliet Zawedde akwata Chameleone amuwa miliyoni 600 muwulira musembere muwulire wemala obbawo olugambo ngenda kujjako essimu kubanga gundi agenda kumutawaanya basiima munnange Chameleone sente teyazinvesting Chameleone ng'alya sente z'abantu Chameleone ng'alya sente z'abandi kati omukazi abeera mu America jjukira omukyala yakomawo kwe yasibya kibedi oyo kibedi we bamusibirawe oyo omukyala ye yasibya kibedi yali amuvuma. Juliet Zawedde musama ayina sente ali mu America mbu nga omukyala amugamba waayi project ziri kuki ng'omuyimbi waffe atagejja atakogga amugamba project zitambulira ddala nga butwazibala ng'amugamba waayi mpa ku sample dem ndabe nga Chameleone atandika okwebuzaabuza mbu omukyala amukubira amasimu Dr. Jose takwata amasimu Dr. Jose Chameleone nga takwata amasimu omukyala ojjukira bwe basiba kibedi yakomawo omukyala oyo abadde talina kudda guno mwaka kati akomyewo omulundi gwakubiri yali si wakudda kati mbu bwe yalabye nga bamubuzaabuza ng'abuzaako abo abantu mu America abibanyumiza mbu yawa Chameleone miliyoni 600 nga bamugamba oyo Chameleone wandigenze ku ground otherwise wandimaliriza nga tofunyemu de Kampala
omukyala nga ajje Kampala. Kati bwe yali ajje Kampala mbo waliwo eyabagulizaako kamiliyoni n'amugamba nti owaayo sente zizo omuzigo omugagga akomawo Kampala. Kamiliyoni ng'alwala, Kamiliyoni nga yeekoleeza embadize, nga yeetwala ensambi atula kagaali yebaka kagaali nga bamutwala. Kati nze mbabulire yampadde ate yampadde amawulire, saagala ku disclosinga sources zange naye nga amawulire nagafunye gy'obutabadde ku luseke nyamunyamu. Sente yazizza omuzigo, Kamiliyoni ali ku kanula zaateetaaga. Sente yazizza omuzigo. Kyova olaba Bobi Wine bwe bagenze olaba Kamiliyoni ne King Sir nga balina babuzaabuza mbu omulwadde yeebase, omulwadde yakola bw'ati, omulwadde alina kamunguluze nga yamugjeewa. Oli ali mu mbadi, ali mu bubadi bwa musumba bujingo. Kati nno baddiya byebyo omukulu mulamu, sente ze zaleese obuzibu. Sente ze zaleese obuzibu.